Nkula musizo nyo yona jose nziro kutulaba lotimbe ilwa KSO. Kale no mubanga wa subscribe inga wada mbeda nino kubanga mkweba za nyo. Atana chikola kekaseira ogende maso no kubanga vote ochiteka munkola. Kakati noruwa lero tugenda kutunulira kuzimu kusonga enene zongendo kubanga vatile zera likiliza ama wanga. Tugenda kutandikirako mugwanga lya China. Okutunuulira basajja bakulu bano jjukira China eyongedde okubanga yeesowolayo n'okweyolekanga eggwanga eritanyigirwa mu nnoga era eri mu kwago kati gakirimaanyi ensigo etunuulidde agayinza okutekinga over okuva mu mikono egy'eggwanga lya America. Abachina batanudde kati olwaleero okukakasa nti obwengula bwabwe bwonna busobola okubanga bubeera protected nga n'olwekyo yenna ayinza okwagala okubanga azungira okuva gy'avudde yenna abagezaako okubanga kati balina obusobozi obumutangira. Njagala nkutegeeze nti China esobodde okubanga egezesa eno tugiyita next generation radar. Next generation kitegeeza nti bwe kiba kiteretebwa abasajja kye bakoze oyinza okugamba nti ky'ekyomulembe oguddako. Nakugamba tuba n'emirembe egy'enjawulo, first generation, second, third, fifth, sixth, fifth, bwe gityo ne next generation. Kati amawanga bw'otunuulira eno ku ssemazinga wa Africa okusinga tukozesa bintu bya first generation ne second generation kuba kati bo bali ababikola time yatuuka ne babeera nga tebakyalyetaaga nga bali ku mirembe mirala. Kati ffe bannakunkunyedda toyina bajeti w'ogenda kuba ng'ogikola okusobola okubanga ofuna ssente ezigenda okugula ekintu ekijja mu fifth generation. Kizibu nnyo ky'obula batuzanyirawo first, second, third, first, second, third. Kakati bwe twogera mu nteekateeka eyo nti ky'obulabo wano ojja kutusanga nga tulina ennyonyi ziri ez'enkola ey'edda abasajja ze balina mu second generation. Kati olwaliro gano amawanga gaate gabeera na bintu bya next generation nti bakola ekintu eky'omulembe oguddako n'akiteeka awo ng'akirina. Naye kugamba bagezaako okubanga bakulaga nti tebatudde. Kati China egezesa gye tuyise next generation Rwanda era eno bw'etuuse okubanga egigezesa nayo tebakotogedde eyolesezza waaka kubanga esobodde okubanga erengera akugamba all air threats including stealthy fighters. Ate ng'okimanyi bulungi nti omulembe guno gwe tulimu mulembe gwa biteretebwa ebiriko nti musajja mukulu atuuka okubanga bw'atyo nno akola ennyonyi naye n'alwana nnyo okulaba ennyonyi eno nga ekwekebwa mu bufunze ebiri nga temala galabika. Ennyonyi eyo tukiyita stealthy technology yatuyambako okugikweka. Eyo stealthy substance ojja kwesanga nti lubanga lububi tuluteeka buteesi kugamba ku lususu lw'ennyonyi. Ennyonyi eyo bw'ebeera nga eri mu bbanga nga weeyambisa zino rwadda zaffe eza bulijjo tusobola kugiraba kugamba amaaso go oba amaaso ga rwadda gayitamu buyisi nti bw'oba olengeranga bire kwegamba tosobola kulaba nti yiye ennyonyi ngirabye yali stealthy technology nkugambye nti gwe bagiteeka ku nnyonyi zino endabiso ezizo zigiyisaako buyisa amaaso ne galaba kiri ekiddaku wali ekyo kye bayita stealthy technology. Abasajja kati bakiteeka ne ku maato agamu nti gabeera ku mazzi gw'olengera bulengezi mayengo nga kikuzibuwalira okutegeera nti eryo lyato. Kati mu stealthy technology amawanga nga gamwettanidde nnyo yatandika n'abasajja b'Amerika ababo ba Russia kati ba China n'abalala bangi kati bamukozesa nnyo. Baba n'essuubi nti nsobola okuyingirira obwengula bw'eggwanga lyonna ne mbala mu ebbanga lye njagala bannannyini nsi eyo nga tebategedde nti nayingidde. Kati omusajja omu China mweno next generation radar asebo yo editekitinga buli kimu kyonna atoginyumiza mbu ate n'ennyonyi eriko dat stealthy technology no ebintu byo tebikola kugambye kweno radar y'abasajja b'eggwanga ya China. Kakati nno batukakasizza China Electronics Technology Group Corporation be basobodde okubanga bagula kino ne bapromotinga this new generation radar system that can fend off almost all air threats in modern combat. Bwe tuba mu ntalo zino ez'omulembe ogwa tekinologiya kati bakugamba nti eno yo ssebo tugenda kuginyumiza tekinologi oyo aliko kubanga nayo yennyini ebyo ebyagiteekeddwako bye bisinga okuba mukwano gwange eby'ettabbo era nga batugamba nti weesanga eno esobolera ddala okulaba nti air threats zonna in modern combat
ezizayo lubanga awatali kuzuwa mukisa gonna gwakulaba nga zikosa mukwano gwange gwanga erya China bagise YLC-16 multipurpose ezibambirada system ekozesa cutting edge technologies akugamba mu bintu byonna waliwo all digital full solid active phased array mukugamba mufunze wanaongeza kukunyonyola ebimu kwebio kugamba ebijiteke duako ebijifura eyomu zinzi ebijifura eyenja ulomu zonazi waliura vye nti amaso gebaji wade geguganya gara giwa never ne sophisticated processors ezisoma ekintu nkugambi nti mkwenu wakubadengo chikwese mu technology alist lithi gana amaso gayamba nkugambi radeno somoli gadaro kubanga soma echechigezako okwekwe kamu banga ache nagambe ku Steve Technology nti akweke kitirete bwa chonna na yate we yambisa eno esobola kubanga yambisa sophisticated processors okubanga ekujira buli kimu bulambalamba bwacho ne mu bulambulu kufu bwacho no kitunulira bwoti no gambo mudu yabadda nyigiride kati components ezikiri ko kugamba zezo zezo kakati abasajja batugamba it is one of the latest radar models we offering on the international market and it's the best three-dimensional mid-range surveillance radar any buyer now can find on the market. Ntimbufunze a technology banugo bakozesezza okusinza ku tangaji tangaji oye manager owa CETC eje tuita China Electronics Technology Group Corporation eye manager bamita tangaji kati agamba nti bwaba bakusala okugamba nti batunde ku technology go bakozesezza ono munango osobola okubanga omufuna ne wankubadde jukira terms and conditions apply nti omusajja mu China bwabanga yasobudde okwatagana ne kampuni eno ne bata ndiko kubanga bakola kino asichi yangu kya kuluza nti nawe we Uganda jagenda olamuze nti nange mujje mu kinkolere era kati bona tukakasiza nti ku kino kibakoze sofa many foreign militaries mawanga manji abagazudde kusema zinga wa Asia Bulaya have expressed strong interest in this radar system bajagadde nyo anenga tekinna bakuba mu interest ya government ya gwanga la China ogamba nti obuli yao etuko kubanga etundibwako nenga abaji to get the system yomu China bagamba nti this system is capable of supporting and tracking cruise missiles, drones, helicopters, stealthy aircraft and loitering weapons. Gwechitwale nti buli kyonna ekiba kiyiseeko mu bwengula enesobola okubanga bwekyo mukwano gwange ekikulaga zino cruise missiles zidduka emisinde miyitirivu naye eno ekulaga esobola okubanga egiraba abo drone enkula yonna zino ze tuyita loitering weapons biba byakulwanyisa nga bujjo kubanga mukwano gwange olaba omuzinga naye nga gy'emizinga egyo egigoberera obuufu bwa tageti ojja kwesanga nti for example ennyonyi esobola okubanga erengera nti bansindikidde omuzinga gunkube pilot w'ennyonyi waba mugezi asobola okubanga agibonga mu nsi gye tuyita manuvanability mu kugibonga okubanga agezaako okwewogoma omuzinga naye guno vision loitering weapons gwe ne bubona ogibonga ennyonyi yo giweseewo amakoona yonna gugenda gugoberera makuona kubanga kugomirira kaliko gamba kahit akabugu mwako ennyonyi kegenda erika ine mabega akibavudde bakugamba abasajja abegwanga erya China obato ina chokoze botuko kubanga werimba nchojja kubanga osindike ennyonyi efana na kongetyo obakale omuzinga gunna oluwozente eno system neba tesubulira kuddala kubanga bweti egulaba oje musajja mu China bwatyo mukwano gwange bwatuse n'ogezaako okulaba nga alumi abayaye mu ngeri y'obbalumi emitwe obbalaga nti mu kya technology lwakiri atuwe batuse wewaawo nkwebaza nnyo okubanga otambula ne KSO mukwano webale nnyo webalire ddala awo tunatandikira naye atanna subscribing nga nkujjukiza wandibaddenga webeereramu.